abalogo chosen nira chosen kituufu kye kikumbania kikuwa empale nengato empale ne Bamuita Bamuita anyway tujja mujukira so tutunulire projects zo ng'ovudde mu fango ne wayise banga kikati wayise banga ki sijukira tojukira ajukira byeyo totujukisa ya bagisa kuba so tutunulire akayimba kakapya ani akakoze era mukuva mu fango ne abantu bagamba champion tokyasoma kituufu osoma tosoma nsoma osomera kusomero ki esembe za microphone waggulu balita Gudo mami Kazona primary school mana asoma ani akikwasaganya gondi swaba champo so byebyo ndowooza kyalina kyagala okumanya ekirala togenda tuwayo essimu akayimba kakapya bakayise batya ogenda tuwayo essimu nga 10 tubajjeko engalo ne birthdays tuzirina tugenda zima nga tumalayo tubajjeko engalo ekifaananyi kinyina okuwa kiweereza okazibwe kigattegate naye nga akayimba kapya bakayise batya akayimba kapya mutonzi waffe yasalawo ayakoze ekifaananyi yani katutereyo kakayimba bakalabi kekana akayimba ketulaba ku screen we akoze ekifaananyi look line ndaba father looks ye father looks omusajja yakola bulungi kale tuweeyo essimu ababuuza ku champion Gudo kyonna kyemubuuza naye nga tekivoola mwana tubajjeko engalo ne birthdays tubate gwasoose dakika emwemu sebo oyogerako ne kawuka ekayindu nakawuka ekayindu bamunanika eyo kiba sayiri ki champion Gudo akikuba yesebo waliwo akayimba ke yakuba aka jobless billionaire omwana oyo yakinkubira nnyo yesebo ate ak'omutonzi waffe yesebo nako kakola bulungi nnyo tugenderaawo step mpola lujjaddewo empalana gy'alina empalana yakyaki ate engeri gye bayogedde ku shakishaki kati awo eko kale yabadde akulembesa ekyana nabadde mulembesa ekyana ekyana bakibasigaddemu abantu bakyakirimu tuli eno ku TV ewa mama Kawuka atukuŋŋaanya ku Kibanda mwe bali kuŋŋaana ssebo ne mutulaba tuli wano bamunanika kayindu mubaka wammwe yaani omubaka waffe yesebo twasooka ne tujjako miyingo ye ne tumusuula ettale twagenda olaba tajja bitukolera kale tikweyaziza tuweewo okubiri cap omubaka bo bamwejjirako nga n'ekisanja tekinnaggwako okanga kwali yanange kwali ali mu palamenti abateeseza minisita mulamu ali ku simero tubeewo wano sebo oba nyabo tata kendeeza TV binyume alo kendeeza TV binyume oyogera ne Joshua twogera nani oyogera ne Joshua osinzidde wa Joshua nsinzidde wano Kibuli ya tulina champion Gudo alo oyo Joshua akase funa wokusatu tuduke tubelayo musanvu wokusatu Joshua Kibuli abantu b'Ekibuli tubagala sebo hello mukulupi wanji tata mjebaleko basebo bajebaliko tata sebo kakati sebo nze okwogerako oyo omwana champion Gudo sebo actually nga Uganda tulina okusupportinga abaana type ezo kubanga alaga nti alina ekiruubirirwa alaga nti tajja kubanga bano banne ba kifeesi balule mu kibi abatwazi so tulina okumuwagira nnyo era nze mwagala nnyo oyo omwana yes boss
Yesebo lwansonga emu nti tajja kubanga bano abatusumbuwa ate nga nange mba Kawempe ndi wa Mukawempe olwa Mukawempe Yesebo Okay. So kati ebizibu by'Omukawempe abaana abo abatalina kiddako be basinga otusumbuwa. Okay. So kati omwami oyo mbadde nsaba buli alaba yenna bambi tumuwagire. Bwe kiri taata. Ajja kubaamu omuntu ow'omugaso. Respect. Ya kale bantu mwebale tuweereza basebo. Mwebale kulaba. Owokuna chap bantu 10 bokka champion Gudo. Guno ndooza gwakubiri champion Gudo twasoka okukyaza yali ne alien skin. Bajja babiri wano. Okay. Kuno gwokubiri. In fact omugenzi Isimalwe yafa Saturday. Hello. Bali wano. Ali ku simu elo. Hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kati oyo Gudo ali ono Rashid ni maskini. Oyagala okwogera ebintu 10 omulundi gumu. Yesewe. Assalamu alaikum Seka. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekibuuzo Seka tugende nam. Gudo ali mukira Agenda kuddamu. P5. P5. Ali mu P5. Nekirala. Ngenda mu P5. Agenda P5. Agezeeko okujjukira yeerabira nnyo. Yeerabidde ki? Tamanyi muwendo gwa nnyimba z'alina. Alina mmeka w'obalabalamu abadde amugoberera? W'obalabalamu abadde amugoberera ziri mu mmeka? Nnyimba zimanyi z'alina naye yeerabira nnyo. Kale tukuyanza tuwe owokutaano bantu 10 tubajjeko engalo. Wabona ezinzo ba mu studio. Wabona ezinzo ba mu studio. Alo. Ogudo sanso okumulabako. Nafe tusanze okuwuliza taata. Nkomyewo ono Kayire ekyengera. Essebo. Nyimira nnyo abaana abo basatu. Kapiripiti. Omubaya. Ne Fresh Kid. Naye ngamba omwami oyo Gudo. Ayongeremu amaanyi anyiikirire okusoma. Era asoma. Ne music ya mutwali mu maaso tamuvaako. Essebo. Kubanga wempulira Fresh Kid engeri gyafuwamu oluzungu. Kyakyabasinzeeko. Nona amanyi. Era nja kunyumirwa nnyo mu maaso awo nga batadde Ogudo ne Fresh Kid wali. Nga batukuba omuziki. Bwe kiri. Essaawa yonna. Saawa yonna kijja. Kubaawo. Yes. Tubawagire. Nebuba kati. Kyembuuza Ogudo. Nalabako kanso Nalukoola ng'ayimiridde mu by'okusoma bye. Byakkirawa. Yebuuza Swaba Champ. Swaba Champ omanyi gye byakira. Wangi? Kyagwa kitya. Tugenda kuddamu. Swaba Champ. Bya Swaba Champ kyagwa kitya. Ka insider kiri kitya. Kanso Nalukoola. Bafuna basale walala. Bafuna basale walala. Yagaana. Eya kanso yalimu okunnyonnyola ennyo. Konanga mangi. Ngate wali abalibedde okubawanga tebabazizza mu kye. Anyway, kisinga obukulu kale Ogudo atwale mu maaso okusoma. Asoma. Ne music alemereko. Ne studio yakyali musajja w'amaanyi. Naye nga generation njagala nnyo. Bansanyusa. Be baana abapya abajja tubawagire. Bwe kiri. Bye tujja okubeera ng'era bw'olaba omukulu Kyagulanyi Bebe Kulu. Nabo tujja tuuka nga be baliwo. Ne Kamiliyoni mugatteko. Lwaki oyogera ababiri? Legend. Mugatteko. Omugattanga. Dr. Jose Kamiliyoni. Ojanyiza abantu. Ojja kunyiza. Kale, simula tuweeyo abalala bana abo bataano betwakafuna. Lwaki president bamugattako owa federation? Musuuza. Musuuza abantu bagamba yagaana okuwaguza. Musuuza. Hello? Ali ku simu elo. Hello? Taata ogamba otya? Bali tekulya ina nabbi. Ogamba otya taata? Assalamu alaikum Seka. Hello? Taata gye baliko? Gye baliko? Amanya ne wosinzidde awo. Amanya afudde.
Mwana wa kabi. Mwana wa kabi. We bali kusima tata. Mwana wa kabi wa maji. Kali tata we bali kutuga. Abana kale tukuyanza abana abasemba yetu veo tugende mu birthdays 4 last callers tukone 10 wadde mulimu yaka 4 last callers wokka tukone 10 tuveewo ali kusimira sebo oyogera ne Joshua akomyewo ekibuli Joshua gwe wavuddeko buvi wassa akalulu ate okomyewo mu kalulu Joshua sebo Joshua nete ate TV ojongeza TV ekibuli awo niseno yabeeranga mu mayuni g'ekibuli awo kati ono omusajja aleka ali wansi oyita ku dipa onoyingira niseno muzeeyi yabeeranga agenda okutegula oluyimba lwa Sindalira ali aso eyo mayuni kati omusajja ayinza bali mu mayuni ga wansi oyita ku dipa awo ne DJ Fiki wa balina ennyumba mabega wa ku dipo lwakubaza ali tezirina ttooyi alikisibero alikisiri ate abantu bagamba mazima alimasinga bulijjo Mathias leero TV wagagifuula yiyo kati nze mbabeera mpaka nga muvuddewo mwe temulaba nti buwagizi bwa maanyi wuuyo olujja yakusibawo yakugamba okube wuuyo olujja esebo no champion wa maanyi nnyo esebo kubanga naffe tulina basajja bakulu betulemye kati mbaa neebuuza abaana bo babikola baki esebo kati obuwagizi bwa maanyi tubawagire buwagizi nkyaba basobole naffe tuyambira bafu amina tata thank you as well tuwe babiri tuveewo babiri nga we setting up birthdays babiri bokka ababonga ku champion Gudo nga we setting up birthdays very set wanji mama hello wanji nyabo mujye baleka abaweereza kale mama nawe awuliriza era nze kagabani sala nsinzidde wano kuchoga ewakiso kuchoga ewakiso yenyabo mwebale kutuweereza mwebale kulaba champion Gudo tumwagala nnyo champion watunula yaka abantu awo naye okusoma kyekisumuluzo yayongeremu amaanyi mu kusoma nyabo nga n'okuyimba era bw'atuweereza nyabo mama agenze Ensonga ya status webale kusiima mwana ono mukyala alabika muzadde ate n'engeri gy'ayogera alabika tali mu muzigo mukaka waali masavu kale tuweeyo asembayo tugende birthday zaffe olunaku lwaleero sebo mujebaleko basebo tata sebo jebaleko sebo webale kuweereza webale kusiima mwogerako ne bashi wane mukono bashi sebo obadde okimanyi nawe tulinawo bashi kati aliwo origino aliwo duplicate origino yono gweyogera naye ate duplicate nsooka n'okweyanza Fahaba Champu esebo omulimu gwakola esebo yebale nnyo kati champion Gudo kamuggyeko omukono yebale byonna ndonga agitwale mu maaso n'okusoma esebo tumwagala nnyo mutonzi waffe yasalawo ke kapya yebale nnyo yebali eddala